Ebiseera bingi osanga ng'emirimu egimu abaana ab'obuwala bammibwa omukisa okugiyiga nga gigambibwa nti girina kukolebwa abaana ba bulenzi ekintu ekitali kituufu olw'enkyukakyuka eri mu nsi ate ng'etambulira ku sipiidi ya kizungirizi. Kanyomero kafe aka African Woman mwe tukuleetera abantu ab'enjawulo nga batubuulira butya bwe tusobola okukuza n'okukuuma omwana omuwala nga bwe yandibadde mu nnono za Africa n'okuba omuntu ow'omugaso akulira abakyala mu FDC mu ggwanga Farida Nangonzi kinayongedde okukikkaatiriza. Tukula nga tuli bantu bakozi nnyo. Ate tebabaawo muwala na mulenzi mu kukola emirimu gy'awaka. Olw'okuba nze nakula ne my grandfather jajja nga tulina ente waka. So nange nali nina obuvunaanyizibwa obulunda ente, nina obuvunaanyizibwa obukama sakinge, ente nga nina okugikama n'enjigyamu amata. Ate nina okulaba nti ebirala ebikwataganye n'olusuku okulima nako nina okulima. So ffe we nakulira eka nga tebalinaawo nti ono omwana omuwala akola kino, ono omulenzi akola kino, byonna gyali mirimu gyaffe. Ekirala ekitalina kusuulibwa muguluka ky'ekyokukuliza abaana mu ddiini. Abaana okukuzibwa bazadde baabwe bokka awatali kuwabulibwa ssaako okukangavvulibwa nga basangiddwa mu nsobi abantu abalala nga bwe gwali kye kimu ku byongedde eggwanga okufuna abantu abataligasa nga bwe kyandibadde. Abaana luli baali bakyalo, twali baggwanga, kati omwana yafuuka wange, omwana wange. So kati tugamba nti tukyuseemu tudde ku eri ennono, omwana w'eggwanga, omwana w'eggwanga alina kukuzibwa atya? Omwana w'eggwanga ffenna buvunaanyizibwa bwaffe nga bamaama, nti bw'osanga omwana ng'alina ensobi gy'akoze muwabule. Naye kakati munaye ntya n'okuwabula omwana w'omuntu omukuba embooko n'akutwala ku poliisi. Abazadde abalina omuze gw'okutwala abaana baabwe mu b'enganda okuba bakulizaako nakyo Farida abasabye okukikomya kubanga abaana abamu balowooza nti bazadde baabwe baabasuulawo. Ekyo abazadde abali eyo naddala ffe abagenze ku byeyo, abagenze ku abakola emirimu, mwegendereze nnyo nnyo, era nze nakula nnyo nga saagala my mother. So mama wange najja kumwagala ng'ate nzadde my first born. Naye yajjanga ne mutunulako ne mubuuza ne ntambula. Nga ne bwe mba nyina ekinyiziza, I could not share with her anything because na feelinganga nti yandekawo. Not until bwe nakula ne ntegera teyandekawo. So abazadde tulina okwegendereza. Ne bw'obanga omwana omututte okukulirawo omulala, funa time ye. Farida olugendo lwe olw'ebyobufuzi yalutandikira ku myaka 16 mu mwaka gwa 2006 oluvannyuma lwa Dr. Kanokiza Besigye okusuubiza eggwanga okuggyawo omusolo gw'omutwe ogwakwasizanga jjajja we awaka buli lwe baamusanga nga tannagusasula. Ti ebiseera ebyo baali abaami baali basasula emisolo kati nga ne bagamba nti nno Besigye bw'anajja abaami tebagenda kudda mukuwa misolo. Naye nga n'emisolo gyennyini like ndaba my grandfather n'akulira ne my grandfather ne my grandmother, tata wange ne mama wange bo baali bali mu kibuga. Ffe bwe baatuzalanga nga batutwala awaka mu kyalo tuyige emirimu. So kati naye ng'abasajja abaali banga bambala abasuuti bajjanga ewaka kunoonya my grandfather nga bagamba tannabakuwa musolo naye nga bamutwala olumu ng'atugamba nti nno mubagambe nti siriiyo, kati muto wange n'abagamba nti nno jjajja yagambye bwe munajja tubagambe taliiyo, kyokka nga gyali mu nju. So kati bwe bajja ne bagamba nti oyo omusajja yagambye agenda kugyawo omusolo ate
ngogo omusolo nali nagunyigidde ogw'okubeera nga abasajja bajja abambadde amasuuti ne batwala jjajja wange omusajja. Nange ne ngamba kati ono omusajja okola otya omwegattako. So awo we nayingirira ebyobufuzi. Mu kiseera kino Farida y'omu ku bakyala abatamala gatiisibwatiisibwa mu kulwanirira ensonga eziruma eggwanga era kino ayagala kigende mu maaso nga kikolebwa abaana abawala wabula abasobola okukikola beebo abalina okuba nga baakuzibwa bulungi.